Simani, sirina kya manyi kyenyinambo kyensinga abalala just kwagala nzidi musajja wa mipiira njagala nnyo mupiira kubira ddala nga nakazaalibwa omusajja wa mupiira kasobola kulekerera saza lyange bubanzaala bubanziika abaana babadde bali mu kampu Buweekula mu Bende wiiki namba kati nga nyina okubaleeta kwewaka ewange nemba wa ku kyemisana basobole okgenda enjeru nga tebali bubi badde nze basaabinga kyamisana kuliga balye bagende bankolere kyenjagala nze nteekamu olw'okuba omupiira gwongwagala kyekisooka then kati kyenaligambe ng'ekyokubiri njagala kusanyusa saza lyange nga Buweekula naffe tubeere nga tuli ku ntiko twakoma okubeera ku fayino yali 2012 kati naffe twagala kuno tubeere ku fayino era n'ekikopo tukyetikke kyobola ntaddemu buli kisoboka era n'abasambi nyongeddemukko kwabo abasamba mu kuva mu bibinja nyongeddemu asambi nga bantu 3-4 basobole okubanga bongeramu ku maanyi mu ttiimu yamalako nga bwe nabasuubiza ekikopo tulina okitwala Buweekula eno sizoni.